kati gwayagala hotel cleaning. Hotel cleaning mulimo mwangu. Ate bitaga abantu bangi. Hellos, mujibale kumikwano jamutu sake ngalu, mbaniliza nata ku YouTube channel yange, aba pia, haa, wabamu mbazinile mazina, but I will not dance for you now, sorry, marenge na mazina muna imele ndide nyingi sola. But anyways, welcome to my channel, abakade, mwibale kubira nga timu komawo, mwibale kubira nga mwagira channel, mwibale kulaba bulangu, mwibale kubira nga muwa muteketa fali lenja ulo kuchani, no kumanga we mutali sirivu, tewe mwibira u nangenzira mwa manja kakulachi, content na dagwe ntulubawa. Mbajukiza nti chane nukubira ku ebintu bingi kubira kama uli de both local and international. Chemanya ya bakade mbadenga mula bamba. Titali kuchigina masa Kampala. Atene ukulaga kune chigina masa wano na wali uchitigila. So, nature la kubira ke mirimu ijili international. Mirimu ijili based on research. So, kana nchigumizecho. Based on research. Ntegeza chiti nkule tile mirimu jimanyi nti mbutufu. Tugi na kufuna mfede kugama nti mpasente wezdi. Tugi na kufuna mtu agenda kugama nti ate soko tolechi. No nkuyisiza wachino no ugenda kuba ogwekulira ko gakinyini kinyini mu butufu nga bubato yisembu yisi ndichiba bwochito wachino ate obango chikwasakanyiza bulungi Katonda abira achikone demo ate nawe obira oyina ekisima ngo muntu kale kasira kano nyagala kusoke ku garment nkuletedde emirimu okusokira da emirimu cha kubinga kubanjogera kubana fe abe abembali chapa tuseko cha kusatu nenda kuba atenjogera ku Winnie Nwagi ne muganda wa Fesheba chichicho kale nono recho konsonga za kugambia ko tugenda kuba tusimbude era tusimbude bweti unakulalo njagala nkujukize nti mulabagala emirimu funa peno lupapula obelenga ate osoka ofuna emirimu jino oba obelenga oje wangulira mungeri emu obendala emirimu jino kujukiza nti ngabo manyi nti ntira kufuna kugundi kuluzize Canada iraji ne mirimu je Canada so muganda wange gwe omukyala akola mu kiyumba oba omwami aina wokola naye nga gwe ekyeyo tobola nti okola wano na wali ate osobologera n'okola emirimu ja house cleaning framer helper ne hotel cleaning okusokera ddala house cleaners bali mu company itibwa Connie's Complete Clean and sorry iliko oba musalo guli ku mulimu ogwo ogenda kuba ofuna dola 14 buli sawa dola 14 buli sawa emirimu ejo wejiri era jiri Canada ogenda kuba ogufuna otya nga kuba nkolira masawa framer helper onono abera agenda kola mu construction framer helper kwa mu construction guno gwa balenzi okusingira ddala gw'omulenzi ali yungu yagala kugenda okukola e Canada nga tuyagala kukola nga muzimbi oba engineer oba ani naye nga ogenda kuba oyambako buyambi wali wonna nawe okimanyi framer helper ogenda kuba ogwangulira guliko dola 2 mu 2 buli sawa dola 2 mu 2 buli sawa za sente ziri ku mulimu ogwo omulimu omulala kuliko hotel cleaner guno omusava hotel cleaners mugenda kuba mukolera Quebec positions rather bitaga abantu bangi for this particular position era ogenda kuberanga ofuna dola 2 buli sawa sono omulimu guli verified by the government of Canada emirimu gino ogenda kuba ogifuna otya webuuza ii naye Brandon angambye emirimu gino ogenda kuba ogifuna otya buti bugendo kikola ogenda kugenda mu description eno ngenda kuba ntekayo links video ne wone gwera oba wena amaliro okukola video eno ngenda kuba nkutirayo wansi mu description ya video eno wagenda kubira bo link wagenda kubira ngo ojinyinga ko bunyizi ogende ku mirimu ejo okusokera ddala amateka ga link ezo oba intelligence sengesemu yeno emirimu gino na ddala ogwa hotel cleaner gongo specify nzengena kupanga wa link yago ogenda kubogira ba naye atajiri emirala ogenda kubogisanga mu general link jingo tekawo so okufuna bulunje emirimu gino accordingly ogenda kuba obala links zentadde wansi link esoka waggulu egenda kube kutwala ku general jobs zenjogeddeko n'okusingawo kubanga mulimu emirimu mingi si gino gyoke biri genjogeddeko wabala mulimu emirala mingi kati gwayagala hotel cleaning mulimu mwangu
ate bitaga abantu banji ogenda kubeeranga onyiga particularly that link ereke kigamba hotel cleaning eddako oba munfuna kugamba igwo guli full ne description yago nje bateredde wansi mubirenga mukola ki mukugobera musomeko mulabe biki bimino kola na butyawe mwino kuteka applications applications ezo muzi wandika mutya ogenda kubiranga oweleza email ogenda kubiranga building a CV you can build your CV ngoita mu job bank amonyini obaso ku building a CV ali external noja uploadinga ngoweleza email yo so ne job bank kwa opportunity of creating your account no biranga te munange mimujo najo naje baso kuweleza okola chi ojifuna bunambiro oba munfuna kugamba gwe ayagenda ogenda ku job bank sawa zino you can either go particularly nga ogende de ku link jenku wadde ofune emirimu ejo jenku wadde wano obaso creating account no biranga te ofuna notifications na buli kimu ekitukawo mu job posting ze Canada awuvuddewo Winnie Nwagi yagenze na kigwako yabadde agenze ku internal affairs munange tebya mugendede bulungi Winnie Nwagi ne bamugoba ne bamukolake fujjo abasirikale olw'okubeera nti y'omu ku bayimbi abayimba nga bakola ki nga balaga mami wa buki yabawa naye ng'ate ekyewunyisa omukyala yabadde omu ku badde mu kifo ekyo omusirikale ate yabadde akola kiri opposite abalala kye babadde bakola Nwagi ye yamubeereddewo namuyirawo omubiri era namutaasa ku basajja oba abakyala ababadde batamye obugo akaseera ako bagamba bugo munansonyiwa oluganda luzibu so Winnie Nwagi yagenze okuvaawo nga mbutuufu teyeefiiri nga teyeewulira munamwamulabye naye kiva ku ki ekibuuzo nkikuddiza ekyo kiva ku ki abantu abakulu okuyisa mukulu munnabwe bwe batyo kuba so ekibuuzo nkikulekedde kiva ku ki era mulowooza kino ekintu kiyinza kuba kitya ekyokubeera nga munange balinyirira eddembe ly'abantu kikubaganyeko ebirowoozo mpe ku comment wansawo so ekiddirira kisembayo oba ekisembayo ntusa okusaasira kwange n'okunyulwa eri abantu bonna ab'embale bambi ekyabatuuseeko amataba ago mukama abasaasire era abagumye abaafiiriddwa abaabwe mukama abagumye okusinga waate mwabadde mulowooza so embeera wetu bweri let's pray for each other Uganda si nyangu amafuta gali waggulu buli kimu kiri zigizaga but with God nothing can stay the same kale tukirize bukiriza Katonda nti akola ebyewuunyo ate talemererwa mbeera yonna akukasonga katono nnyo gyali kasonga katono nnyo nnyo nga bw'okiwulira gyali so wetuba nga tumwekute ebintu ebityo tugenda kupata ebisoba kumaku mu history w'emyaka egina jja maaso oba gina abeemeka nange simanyi but Katonda abangu njagalire funawo nsigadde nze Brandon abagala emirimu mugende mugifune ate mmwe abasobola okusharingako video namushengako ne bannammwe mubeere nga munsupporting mugeremu bendala bye bye tunaddamu olundi.